Abakristo beeye mu kanisa ya St. Charles Lwanga Ntinda okubeerawo ng'abajulizi nga kanisa eneggulwawo mu butongole. Omukolo guno gukulembeddwamu Kalidinali Wamala era nga gwetabiddwako Minisita omubeezi avunaanyizibwa ku kuteekerateekera eggwanga Matia Kasaija n'abeebitiibwa abalala bangi. Kalidinali Wamala asabye abantu okukuma obuntu bulamu, okwenyumiriza mu famire zaabwe n'okwebaza Katonda abatuusizza mu nnaku zino enkulu. Minister Kasaija nga yakiikiridde President Yoweri Museveni asomye obubaka bwamutisse omubadde okusiima kwa President era abakristu n'okubasaba okulwanyisa akawuka akalwaza mukenenya. Abakristo abamu balabiddwako nga bambadde engoye eziriko ebiwandiiko by'ekkereziya eno era nga batutegeezezza nti kino bakikoze ng'ekijjukizo ky'okuggulawo kkereziya yaabwe. Ekiseera kimpi nga tekitutte esente nyingi naye nga zisobodde kuteekebwawo kubanga otera okubawo projekiti ezifaanana bwezityo. Omukolo guno gwetabiddwako abakristo okuva mu bitundu eby'enjawulo era oluvannyuma batonedde Kalidinali Wamala ebirabo. Afuwa Nakityo yakusakidde gulye lino ku Rabukedde TV.